bukyuka oluvannyuma lw'okwatika oba oluvannyuma lw'amaanyi agafubutuka mu ggwe. Kankubuulire, eggi bwe lyatika ng'amaanyi agalyasizza gavudde munda, kabonero akalaga obulamu. So eggi bwe lyatika ng'amaanyi agalyasizza gali bweru wa ggi, kayinza okuba akabonero ak'enkomerero y'obulamu. Kyetuva tukusomesa nti enkyukakyuka yonna egenda okujja mu bulamu bwo erina kuva mu ggwe munda. Byonna bino tubyogera bibaawo, abantu babyogedde. Osobola okuyita mu misomo, osobola okukola ebintu eby'enjawulo, osobola okubeera ki, osobola okubeera n'abantu ab'enjawulo. Naye kankubuulire, enkyukakyuka ey'omuggundu ebeerawo ng'etandikidde mu ggwe. Kati andaba, tewaliiwo muntu agenda kujja gy'oli akyusa obulamu bwo, wabula ggwe kennyini nga kivudde mu ggwe kyekigenda okuleeta obulamu. Kale njagala oyatike, naye ng'oyatika okuva munda, osobole okuva mu nkomera z'obwongo ezikukutte, ezikulowoozesa nti kubanga eyo gy'oli tewali ky'osobola kubeera. Kankubuulire, saamala kutimba bipande Buddu, saamala kutimba bipande Mawogola, saamala kutimba bipande Ssese, nze okummanya nategeera kyendi nenjatika nga nva munda, amaanyi gava munda. Kyova olaba nti kino tosobola kukikomya, ne bw'oziba olujja olumu nja kuggula olujja olulala, kubanga si ggwe akiggudde, wabula ye yantonda, n'ekyo kye yantonda yakiggula. Njagala oyatika okuva munda, oggyeyo amaanyi g'okwese. Bulijjo balowooza totegeera, njagala oggyeyo okutegeera. Bulijjo balowooza tolina ky'osobola kukola, baako kye weewaayo okukola, okikole n'amaanyi go gonna, kiveeyo. Nkukakasa bw'onookola ekyo, obwakabaka bwa Katonda bwakuwaguza, era abo abawangula be b'amaanyi, ne Katonda yali akimanya ayinayo abanafu. Njagala olwane, kubanga tewaliwo mukisa gugenda kukusanga mu bunafu. Lwanyisa embeera eyo ekukutte, lwanyisa obwavu obwo obukukutte, ofulume. Enjumu ofulumye si kikulu, naye ggwe ndowoozayo afulumye mu nju eyo kyekikulu. Oyinza okuba ofulumye mu ttaka naye ng'obwongo bwo bulala, oyinza okuba wasuze tolidde naye ng'obwongo bwo bulala, oyinza okuba n'omutwalo gwe weetaaga okukola mu kyoyagala okukola togulina. Naye nkubuulira, fuluma ng'ogoberera okwatika okwo kuvudde mu ggwe, amaanyi agava mu ggwe, osobola okubeera kyoyagala, naawe osobola.